Evans yakyakenye bwe yafulumya oluyimba lwa mulungi, tumusanze mu makaage gasangibwa Mutundwe ku masannyalaze zooni, atonnyonnyodde engeri abazigu gye bamulondodde bwe yeekanze piki yaabwe eyabadde emuvaako emabega nga buli lwayongeza omuliro nga n'abwongeza, nga bano yategeeredde nti abamuvaako emabega bandiba nga babbi oba nga batemu. Babadde babiri, omu ng'avuga omulala nga bamuwesi, naye nga ndaba wenzira we badda, wenzira we badda. Kati omutima ogumu gwansiriwazza nti balabika bali ku byabwe. Omulala nga gungamba naye ndowooza baagala kuwonziba. Kati ne ngamba kale kandabe. Yawaliriziddwa okubaako ekikomera ekimu kyayingira, nabo bwe batyo ne bakiyingira ng'ebyaddiridde bye bino. Eky'omuntu teyabadde na gate, teyabadde na gate. Ne nnyingira buyingizi n'enfulembo nnyingidde. Tuusa awaka nti bagenda tya nti bano bagenda kuvaayo banzikuliyo. Kitegeera nga bwe obuzaabuza ng'ayingirewo. Sajja yayingidde n'akuba oluggi n'alukuba ennyondo egi ne luyiika mu muntu. N'ansikayo n'ankuba ennyondo nga ssatu. Ne ngwa wali kati nga mmanyi agenda kuyingira munda ajjemu ki? Oba ssente, oba ssimu. Essimu yagitutte. Wabula nga bamaze okufuluma n'emmotoka ye, yakubye enduulu wakati mu bulumi bye yabadde nabo. Ababbi kwe kudda emabega ne bongera okumukuba. Mbagoba kati we nnabagobyo ne bayimirira bulungi. Abamu ne bankuba ennyondo endala nga ttaano wano. Era wano wona wajjudde ebinyamanyama wano wonna webuti. Wadda babigatta bugasa eyo mengo. Mu kiseera kino, ab'enganda ze nga bakulembeddwamu kitaawe batandise okujja mu maka ge okulaba embeera mw'ali. Buno obutemu bw'abaddu baakubanga bampalana. Aa, bano babbi kuki? Babbi. Abadde babbi. Bo abadde baagala mu mmotoka. Kinnumye. Idaya Namyaro, nebu yonda William, ya kusakide gulino, kula Bukedde TV 1.